oba ate obunyogovu buvaawa nze naawe olwo we gussa eno wansi ne tufuna obunyogovu obutagambika nawo we gussa eno wansi ne tufuna ebbugumu eritagambika. Omukulu yassizza jahannama akoze eki nga bwogamba nti waliwo factory zebakola nga bagisiba mashini bagisiba naye nga lwe batamu Katonda nefunira ku mukka bweti ne basiba ne batamu Katonda nefunira ku mukka ne basiba ye jahannama batamu emirundi emeka ogumu muliro bugumu ne lituyiikira eno ate obumu bunyogovu oba eyo mbazungu ndoza batuniza obunyogovu kubanga kyebubakola ate kisufu ate ndoza mbawalabu batunizayo ekisumu obugumu Allah yamanyi kubanga ebbugumu eriri mbawalabu mukama wange ate kika kirala ate ffe ne tuba nga tuli moderate tuli awo bwe tutyo katonotono mu bugumu katonotono mu bunyogovu alhamdulillah. Kyabudaga nti fa inna shiddata alhar obuyitirivu bw'omuliro bw'ebbugumu min fayhi jahannama buva eyo mu nsondasonda z'omuliro jahannama buli wassa bw'ati. Ddamu hadith عن عبد الله بن عمر وأبي هريرة عن رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا اشتد الحر فأبردوا عن الصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم. naye ekyokuba nga tukeerera essala olw'omusana omungi n'ebbugumu eringi kiri ku salaati dhuhur kubanga yeyina akasana akangi nabbi n'atukkiriza tugikeereye tugigatte ne salaatu lasiri kubanga ate wala tewali kasana. Naye kati ate bw'ogenda mu winta mu nsi z'obunyogovu bo bayinza okubakkiriza okugatta magalibi ne basika isha nejja ku magalibi kubanga we balaga wazibu. Mu nsi z'obunyogovu buli we buziba ate obunyogovu bweyongera kukola ki kubeera bungi. Kati ate bwe basobola obakkiriza mu mateeka g'obusiraamu ne basika isha nejja ku magalibi ne babisala lumu ne baddeeka beebikke mangu nga winta tannaako ate kusukka. Naam. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسي صلاة فليصليها إذا ذكرها لا كفارة لها إلا ذلك. وتلا قوله تعالى وأقم الصلاة لذكري. أنس بن مالك نزل المدينة مولز والنبي محمد صلى الله عليه وسلم twalaba nti yamuweereza emyaka 10 yajja mu maka ga nabbi sallallahu alaihi wasallam ku myaka 10 egy'obukulu n'amalawo emyaka 10 ng'aweereza nabbi Madiina n'avaawo nga alina emyaka 2 kajja kalenzi kato wavaawo musajja teyawasa ku mukyala ng'akyaweereza nabbi sallallahu alaihi wasallam teyagenda mu bizinensi mirimu okunoonya bulimo ng'akyaweereza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Obuweereza obutaliiko musaala obuweereza obutaliiko musaala ye nga yeetaga musaala gwa kika ky'okuweebwa nabbi sallallahu alaihi wasallam ku irimu gye yasena. Waliwo omusaala ogusinga ogwo? Yajja n'ogutiya ogutagambika n'asenna irimu nakati atugasa nayo. Kati Anas bin Maliki omuweereza ono maka gano atuyigiriza bino nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam idha nasiya ahadukum. Damu hadith man nasiya salata omuntu yenna erabira essala. Wano waliwo ensonga bbiri: omuntu erabira essala au naama alaiha oba neyeebaka essala nemuyitako. Tugenda kugera ku bantu bamiteeka emeka ebiri: omuntu erabira essala oba eyeebaka nemuyitako. Abantu abo bayogerako wano bye muntu erabidde essala nga ye si ensonga emuletedde okwirabira essala. Waliwo abantu abeerabira essala naye nga ye kennyini ye sababu atya naga nja kusala dhuhuri eyo n'asiri kati ate agenda otuuka ku asiri neerabira nti yasadde eki dhuhuri. Oyo yabeera ensonga si gwayogerako, oyo yabeera athimu afuna n'omusango.
n'omuntu eyeebaka eswala nemuyitako waliwo abamu nga yafuuse ensonga okwebaka eswala nemuyitako yebasereeti kati subuhi anagisala atya ina omuyitako newabawo kubanga webase mu budde nefune ntukuwangula oba mwadde muva safaari newaliwo abamu nga ye yennyini ensonga y'okuyitwako eswala n'atula ku ntambi z'ebifaananyi ku TV nabeera ku ssimu n'atakulattakula WhatsApp najja yeebaka leeti oyo essola bwe muyitako afuna omusango si gwe twogerako wano. Nabbi sallallahu alaihi wasallama essola yamuyitako lumu olw'otulo essolatu subh mu hadithi ya Abi Qatada al-Harith bun Rib'i al-Ansari ng'atunyumiza mu safari yaabwe gye baalimu nga bava mu ttalo lye Khaybar kumpi ne Madiina. Natuukawo wakati wa Madiina ne Khaybari Kampala Jinja. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yali abaze nti bagenda kuyingira Madiina olwo bwe basimbula Khaybar. Agenda okuzuula nga abasajja bakoye nnyo budde kiro bava mu lutalo bakooye n'alaba nga tajja kuba muntu wabuvunaanyizibwa n'asalawo beebake banayingira enkya e Madiina sallallahu alaihi wasallam. Kati beebaka leeti bakoye n'olutalo kyo kimu bakoye n'olugendo bibiri beebase leeti. Yalina abalwanyi nga 600 sallallahu alaihi wasallam. N'agamba Bilal bun Rabah radiyallahu anhu yeteebaka kubanga bajja kuyitawo ye asule nga atunula asule okwaziina bazuukuke aneebaka enkya wabula ne Bilal totwamubba tebasobola kuzuukuka okuggyako shiddatu shams ng'enjuba esusa okwaka nga batuuyanye nnyo zisawa nga 3-4 enkeera emisana. Ekyabazuukusa ntuuyo ez'omusana ogutagambika yayawukana Allah abasajja bagenda mu 600+ nga bali mu ddungu gonna beebase teryawulira n'ogwo naye nga mubo mulimu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulimu Abubakar, mulimu Umar, mulimu Uthman, mulimu ne Ali radiyallahu anhu. Naam, eyasooka okuzuukuka yennyini sallallahu alaihi wasallam engoye zitobye entuuyo nagana abasajja bali kuki Bilali aluwa n'azuukusa Abubakar n'azuukusa Umaru Bilali aluwa Bilali otulo twamubba kuba naye yali akooye tuli fenna ne balyoka bazuukuka Bilali n'ayagala okwazina n'amugaana sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti wano sheitaani yatuwanguliddewo tumala kuvaawo tugende mu lusenyi oluddako. Naye jjukira nti abantu 600 bajja mu kifo ekimu batwale mu kifo ekirala kiyinza okuba kyetagisa wa 2 abantu 600 tebali nga ggwe nga boga nti nve wano ngende wali ekibuye. Abantu abangi entambula yaabwe tebangayo abantu batono ne batuuka mu kifo ekirala namugana yaziina nayazina salatu subuhi namugano kima basobola okusala qabliya ya subuhi wadde bali leeti ekyenkanidde awo era bagisala qabliya yaki erakezi ezibaawo nga tunasala subuhi eza sunna ne bazisala bwe yamala namugana kati kima ne basala salatu subuhi. Ebyokuyiga ebiri mu hadithi Nabbi sallallahu alaihi wasallam naye muntu qul innama ana basharun mithlukum agambye nange ndi muntu nga mmwe yuha ilay ekyenjawulo kyenina kukibwako bubaka kati yeebase swali muyiseeko sallallahu alaihi wasallam. Ekyokuyiga ekiri mu hadithi wali shaitaani yali abawanguliddewo tebasalirawo kubanga omusajja akasajja obubone okabututedde sheitaani yali abawangulidde mu kifo ekyo nabaga tujja kusalirawo
tugende wadda wano si walungi nga era bulabo mukutuba otulo bwe tukulumba shaitaani beekuwangulidde mu kifo ekyo aga nti kati akola ki vaawo nonyi walala era bwe tuddamu ne tukulumba era ebyekumazi vaawo naye bw'ogenda okyetegereza toyinza kyusa mirundi 2-3 noddayo n'ofuna otulo naye bw'osigala mu kifo kimu olwanyisizaawo otulo bakulimba bakumaze dda akasajja kakuwangudde dda guli mukutunkanako nga makisi zonna kamaze dda ozikola ki oziyoola zonna tokyalinawo n'akanula maaso wayita esekendi mmeka addamu kutomera banne nga yekazakaza nga yekyangacanga terezebegabe waapi naye bw'okyusa ekifo gumu 2 ogenda okulya nga toli fresh tuli fenna ekyokusatu kyetwega mu hadithi eyo obutaleka laaka 2 eza subuhi kubanga mu kaseera ako baali leeti nnyo ekisusse si bwe guli wandibadde oga nti bannange okumanya tususse okusaala okusuuka leeti era akezo lyoka tuzikoleki tiyazireka n'ekyokuna kyetwega mu hadithi obusaasizi bw'obeera nga amiiri imaamu waffe abantu basaasire tewali yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam abasajja nobakooye ye yabalaba naga nti nga ndabanga nyinga abantu bano n'akyusa aga nti katugenda kwebaka tujja kuyingira enki Madiina abantu bonna bye yalina sallallahu alaihi wasallam baali beetaavu okutuuka eka kubanga Khaybari yatutabukako twabala birala n'atutabukako n'atuwanvuwako nabbi yali amanyi sallallahu alaihi wasallam mu nnaku 3 nnya ajja kuba mmeze Khaybari okutuuka eri obusajja nga si bwangu era twasoma hadithi wano nti asabatna majaa ayyamu Khaybar enjala yatukuba nga tuli e Khaybar asabatna majaa kiva mu jumu enjala yatukuba kubanga emmere gye baali bagenze nayo bali babaze ennaku negwawo ng'olutalo tulugaanyi obusajja bwatutawanya nnyo e Khaybar engeri ekitundu kye kyakulamu n'amasamba ge baalina ag'entende nga beekweka muli nga si bangu paka we yalagira bagateme sallallahu alaihi wasallam naga nti ebyokulwa n'obusajja tutoke tubiveeko tuteme ensamba zino zike ku ttaka kubanga tulina kugyawo ensamba zino bujja tumalawo era bannanfusi ne boogera nti kale olabe Muhammad alimba abantu mu bunnabbi wa Allah emmere y'abasajja agitemye bagenda kulyaki mmere yenna yonna agitemye oluvaawo mu bunnabbi ayisomesa bulungi mmere y'abanootema yaaki kale ate nabbi n'awulira nga kimukoonye nti ate emmere ya rabbi nteme yaaki Allah namuga nti ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa biidhnillah byonna byotemye ne bikka ku ttaka oba bisigaddewo ekyo kikoze ku buyinza bwantu teweeraliikirira bannanfuusi baabitambuza oyo mbu mulungi oyo mmere yaba noogitema mulungi gaani oyo nze nga nzikiriza oyo nabbi n'awulira nga basajja balina poyinti mmere bantu otema emmere y'abantu banaalyaki Allah n'amugumya nti otolo badde guna kutambula luti beekwekanga omwo ne batukuba beekweka omwo ne batukuba aga nti emisiriso gegike ku ttaka tubalabe bulungi mwerule wano wonna naye nga omanyi era ebyolutalo si byonna nti baabitema bira byasigalayo ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa biidhnillah waliyukhziya alfasiqin waliyukhziya baba ono nefe bafunyemu mukisa kwogerera mbu laba nabbi wammwe wuuyo ati emmere ali mu kutema mmere y'abantu banaalyayo era omulabe bwatu bwabeera olubeerera abaako keyeekwasakwasa omulabe wo afuna bwe kati n'alinyira okwo n'ayogera eduniya y'ebigambo kati baagamba nabo ne bamatira musajja alina poyinti bwatuuma oba okulaba watwa nam kakati ekituleeseza kisa eno eya abi Qatada gyatunyumiza webasala salatu subuhi leeti kyenjagadde mu hadithi eno
basaala salati subuhi leeti si be baali ensonga y'okusala leeti, mbeera yebatubukako safaari zentalo bakooye beebase leeti. naye ffe ebiseera ebisinga tusala salati subuhi leeti nga ffe kennyini ffe sababu. Ttiimu yange esamba leero sinza kwebaka nga sigirabye neebaka leeti, ffe sababu. Wali akatandika butandisi n'atula amala omumalako neebaka leeti, waliyo bino waliyo bino waliyo bino. Omuntu eyerabira esswala n'omuntu yeebaka esswala n'emuyitako nga ye yensonga afuna omusango, wadde ate ateekeddwa okusaala niye afuna omusango gw'okukola ibaada eyo leeti nga ye yensonga. Ne waliwo omuntu eyerabira esswala nga kizze buzzi n'agyerabira nga ye kennyini si yensonga, n'omuntu eyeebaka nga yeebase mu budde butuufu asobole okuzuuka okusaala esswala mu budde obutuufu naye n'ayitawo, abo tebafuna musango. Tuli ffenna nabbi n'agamba nti man nasiya sala, omuntu yenna yerabira esswala falyusalliha idha dhakaraha, agisaale waba ajjukiridde, ye kafaara gwe mutango gwayo. Bal omuntu yerabira esswala wagijjukira bwe bubeera obudde bwayo. Abamu balowooza nti bw'oba werabidde dhuhuri n'ogijjukira ku isha olina kulinda enkya mu dhuhuri. Akadde k'oba ogijjukiriddemu ke kaba akaayo mu kaseera ako. N'omuntu bwe yeebaka esswala n'emuyitako wazuukukira ke kaba akadde kaayo. Bantu bangi nnyo balowooza nti bw'oba wagyerabidde n'ogijjukira olinda kadde kaayo ne kakola ki? Ne katuuka. Falyusalliha idha dhakaraha, gisaale woba ojjukiridde wonna, oba gisaale woba ozukukidde. N'asoma etteeka lya Allah nti wa aqimi ssalata lidhikiri, wa aqimi ssalata lidhikiri, yimirizaawo essala. Essala bwe wagyerabidde ogijjukira oba ogiyimirizaawo. Ddamu hadith. عن انس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسي صلاة فليصليها إذا ذكرها لا كفارة لها إلا ذلك. لا كفارة لها إلا ذلك. Tena mutango mulala okujjako ogwo okwokugisaala woba ogijjukiridde. Naam. وتلا قوله تعالى وأقم الصلاة لذكري. نعم. ولمسلم من نسي صلاة أو نام عنها فكفارتها أن يصليها إذا ذكرها. نعم تجيني ماس. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن معاذ بن جبل رضي الله عنه كان يصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء الآخرة ثم يرجع إلى قومه فيصلي بهم تلك الصلاة. جابر بن عبد الله صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم الأنصاري يومسجى والنبي ومكبر صحابة بمدينة atunyumiza nti Muad bun Jabal Imamul Umma Imamul Ulama omukulembeze w'abanyi ba umma eno Muad bun Jabal era naye munnamadina omuvubuka omuto yakola obwa imaamu mu bifo bingi. Muad bun Jabal yasooka nakola obwa imaamu Quba, nave Quba bwe twawamba ekibuga Makka nabbi n'amuappointinga e Makka okubeera imaamu waayo, naye nakolayo obwa imaamu. Ate oluvannyuma n'amugjayo n'amuwoleza e Yaman era naye nakolayo obwa imaamu. Omuvubuka ono Muad bun Jabal radiyallahu anhu, ate ku mulembe gwa Umaru bun al-Khattab radiyallahu anhu n'amuwoleza e Damashq mwe muyita Damascus e Syria, naye nakolayo obwa imaamu. Kiki ekimuleeta okukola obwa imaamu buno bwonna mu bifo bino? Yali mumanyi faqihun, nannyini fiqhi, ate nga muqri'u, musomi wa Qur'an. Muqri'u aba musomi nga mulimu n'amateeka gonna.
tuli ffenna yali amanyi halal ne haram amakulu amanyi fiqhi ayawula wakati wa haram ne halal ate nga amanyi Quran al-Karim ng'ate alina handling kubanga abantu abo bakulembera oteekeddwa okuba nga olinamu muli ekitende kya omanya bye bakwata abantu empisa obukakkamu tuli ffenna so si kuva buva eri oba ogoledde ono oba ogoledde oli Muadh bin Jabal radiyallahu anhu tumutegedde Muadh bin Jabal teri yawinza mumusomako byafaayo bye n'atamwegomba kubanga yafiira ku myaka 35 egy'obukulu ne weewunya ebyo byonna ebifo ebikolamu obwayima n'obuuza yabikola ddi ebyo byonna yo irimu yagisoma ddi abeere omumanya yenkanidde awo kubanga okusoma busomi irimu nakyo bbanga litaga fanvu ate wuuyo tumulaye nga ali mu kutambula masafaari akola bwaki bwa imaamu yasiramukira ku myaka 18 egy'obukulu nga nabbi aze Madiina sallallahu alaihi wasallam neyegatta ku umma n'asomerawo irimu n'abirawo omukugu yali awangalira mu kalu ke Quba kilomita 3 n'ekitundu okuva e Madiina era gye yasaazanga essala naye essala eya Aisha yagisalanga emirundi ebiri kaana yusalli ma nabiyyi sallallahu alaihi wasallam al-isha al-akhira yasalanga ne nabbi salatu al-isha esembayo eggalawo olunaku thumma yarji'u ila qaumihi fayusalli mahum tilka as-sala naddayo Quba nga bamulinze mu muzikiti n'abasaza Aisha ekisookera ddala ekyamuleetanga okusaala ne nabbi e Madiina abeeko irimu jajjawo kubanga wakati wa Magaribi ne Isha wabangawo darusu nabyo n'abifuna n'addayo eka nga bamulinze n'abasaaza salaati al-Isha kubanga yali imaamu waabwe ekyokuli kye tuyiga mu hadith kwe kuba nti jawaz kikkirizibwa imamatul mutanaffil ala al-muftaridi imamatul mutanaffil imaamu akusaaza ng'asala sunna ala al-muftaridi gwe basaaza ng'asala farada kubanga Muadh bin Jabal yalinga amaze okusala farada eyiye ya Aisha eri wasoose kati ng'eno aba asala sunna kubanga esswala ebeera egi mu lunaku bw'osala magaribi ebe boddamu ky'obuzimu eba sunna tuli ffenna jawaz imamatul mutanaffil ala al-muftaridi kikkirizibwa omuntu okuba nga atukulembera asala sunna ng'ate ffe tusala farada ate wa bilaks n'ekyenyume kyekyo jawaz imamatul muftaridi ala al-mutanaffil kisoboka okuba nga imaamu asala farada nga gw'osala sunna oba nga gw'osala sunna imaamu asala sunna oba nga imaamu asala sunna gw'osala farada ekifaananyi kitusoose okuleeta wano ekya Muadh bin Jabal imaamu yalinga asala sunna nga basaaza basala kiki farada ne mutalawuya kibaamu naddala mu mwezi ogwa Ramadan omuntu ajja n'asanga nga etalawuya etandise nga tannasala Isha imaamu asala swala ya talawuya eya sunna n'omwegattaku ng'osala kiki farada tekina buzibu balo kyekikubirizibwa banaye mu mwezi ogwa Ramadan omuzikiti nga gubamu nnyo akavuyo emabega eyo abantu bajja nabuuza talawuya etandise nti nadda wali katika matusala Allahu akbar buli ajja talawuya etandise nti nadda wali buli ajja onali ku sujuudu onali ku tahiyatu onali ku ruku ate ekyakuleese mu masjidi kukola ki kusaala bano bakola ki wazze kusaala jama ofunye omukisa weeri ekikusaaza weka kiki bw'omubuuza nti ekikusaaza weka kyekiki mbu bano bawanvuya ani afunamu bwe bawanvuya n'osagwa budde bwange babwonoonye nandibadde nkozeemu ebira nenfuna empera bwe kibeera ofunye omukisa ogusala jama naye ziba kubanga ssente singa buli ayingira yegatta kuli naye olwokuba temuliimu ssente
bw'oyingiranga mu masigidi yonna gwe kyosanga bakola mu jjama wegatte tobuuza nokubuuza wegatte kubo kubanga owa wadde wala kusaala wekka wandisigadde mu nnyumba ye ekyo tuleeta ku muziki kusaala kiki jama ate ogisanzeewo ate odda ebbali ffe kennyini ne twemma empeera oba wanvuye bawanvuye ani afuna nabbi ayagala nnyo otubeere simaati masigidi tokkirizibwa kuyingira n'osanga abantu basimba layini basaala gwe ate n'odda wali simba kubana basale ebyabwe nga nawe osala bibyo batola salaamu nga zikyabulayo juze naye ekibeera mu muzikiti mutalawoye mabega eyo kati niwali abakambwe bajja 3-5 baga nti terawiyo etandise nga tebakola jjama endala wali tusaaze goba tusaaza noli okola mugita stadium ya mupiira bantu kubanga mu stadium ya mupiira bantu balina kagurupu kabwe baleekana birala ne bali balina kaabwe ekyakuleese kusaala jjama omukisa weguliiyo weeri wegatte kubali wadde imaamu asaaza swala ya sunna nga gwosala farada tewali buzibu tuli fenna twaliko ebuwalabu eyo nga tusoma netugenda okusaala salati subuhi nga tukereeye bino byenalaba twasanga omwami omusudaani twali abantu 4 twajja 3 tusangemu omwami mu sudaani muyizi tumumanyi ng'asaala kakati kuliko omunigeria nomunauganda n'omusaudi nze nali namaze okusaala nga ntudde awo yono kyeyakola bwe bajja ne basanga omusudaani ng'asaala ne bayimirira mu mugongo gwe omunigeria n'omusaudi bonna nga mbamanyi nsoma nabo mu kibiina kimu basanga abuzaire akembu yatola salaamu naddawo naga nti kalikama tiswala kalikama tiswala bo balina okuyimuka okukimeera aka kubanga basanga asaddekera kaki kumbi yali asala sunna kati omunigeria alaba oli akima essola n'ava mu sola nagenda namubuuza nti obadde osala sunna oba subuhi namugamba nti mbadde nsala subuhi n'agenda ajjeyo oli mu sola mwali omusawudi nti va mu sola n'adde asala sunna oli n'alemeramu namunyenyanya oli adde asala sunna jamu tuddemu tusaale ono n'alemeramu katono neyegatta ku oli ate era omusudaani bupya n'addamu nabeera imaamu we ne baddamu essala ono ye n'asigala ng'asaala nziramu nze nali namaze dda swala tudde awo ndi mu azikaari ne wajja abantu 2 ne basanga omusudaani ng'asala sunna kye bataamanya ne bamwegattako yali abuzaire akembu yatola salaamu ne bayimuka okujjuza ye omunigeria bwe yaba ng'akima esswala n'agivaamu n'ayagala ajjemu ono yalemeramu kubanga ono yali mutuufu wadde oli yali adde asala sunna bo bali batuufu bajjuze subuhi niyo ne yagivaamu naye esswala bwe yaggwa twayogerera essaawa nga 2 nga nti buli omu ayita fikihi gw'alina paka wetwagenda mu bamasheekh ne bagamba nti oli ow'essawudi omusawudi yadde mutuufu yaye taddamu wadde oli yadde abasazza ng'ali mu sunna nomugende mu maaso ate gwe wakoze byo okwagala okumujja mu sswala wabula nze buli yamunyenyanyanga okumujja mu sswala nga nfa nseko naye ng'oli ali siriasi teyaseka era teyagivaamu paka kugimaliriza so nga baali batuufu bandigenze ne bamaliriza esswala yaabwe kubanga kikkirizibwa imaamu okuba ng'asala bibye birala nga nawe osala ebyo birala hatta newebanga farada ku sunna bikkirizibwa wabula toyingira masigidi n'osanga jama ate n'odda wali wabbali kubanga ekyakulese masigidi jama damu hadith عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن معاذ بن جبل رضي الله عنه كان يصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء الآخرة ثم يرجع إلى قومه فيصلي بهم تلك الصلاة. إلى حديث رجع إنكيزو معاذ بن جبل جيينا إلى أمة
nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yalinga atuma basajja be yamanyanga buli omu field mwamugasa. Waliwo field nga tayinza atuma Muadh ng'ajja atuma Umaru, waliwo Eriya ng'aga nti awo mpitire Umaru yaba agendawo yagenda okungasa, ng'ate bw'atuma Muadh bun Jabal tajja kubisobola. Yalinga amanyi basajja be kimu Eriya bweti gundi, Eriya bweti gundi. Kati bwe byajjanga nga birimu nnyo fiqhi mungi n'okukwata handling ennungi mumpitire Muadh bun Jabal. Bwe byajjanga birimu okubwatuka n'okuboggola mumpitire Umaru, kubanga ye agenda kubwatuka eddoboozi eri ebintu byonna bidde mu nteeko. Yalinga amanyi abantu be, singa njagadde ottuma wano ntuma waani. Olaba kyobula Muadh bun Jabal yamutumya enfunda eziwerako, akoze obwa imaamu e Quba, avuddeyo abukoze e Makka. Ye imaamu yasooka okulondebwa e Makka, ye imaamu yasooka okulondebwa ku nnyumba ya Allah we Makka. Woolaba bano Basudaisi we bali kati, baseekawo Bashulayimu be bali ssaawa zino, yasooka okusaazaawo esswala nga imaamu mulonde ye Muadh bun Jabal, ng'alina omwazinyi we bamuyitanga Abu Mahdhura radiyallahu anhum jamia. Naam. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في شدة الحر فإذا لم يستطع أحدنا أن يمكن جبهته من الأرض بسط ثوبه فسجد عليه. Omuwandiisi w'ekitabo eno hadithi yandibadde eriraana eri ey'emabega eyadde eyogera ku musana omungi, naye bw'atyo bwazitengese rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Damu hadithi. Anas bun Maliki akomyewo omuweereza wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'atuyigiriza baalinga basaala ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu pereketya wakasana. Bwe yalinga tasobodde omu mu bo nga olw'obuyitirivu bw'omusana tasobola kuteeka kyenyi wansi, basata thawbahu fasajada alayhi, yateekangawo olugoye lwe n'avunnamako. Olw'obuyitirivu nti omusana bwabanga bwokya nnyo wansi ng'ateekawo olugoye. Ekyokuyiga ekiri mu hadithi eno kwe kuba nti bwe kibanga ekifo ky'osaaliramu okyekengedde, osobola okuteekawo ekintu, oba enkofiirayo oba akatambaala, oba ng'olina olugoye lwo kati ng'abakyala balina jilibaabu asobola ojjalawo n'avunnamako. Ayinza okuba akyekengedde olw'okwokya nga bwe tusaalira wabweru mu kasana, oba nga obuyonjo bwawo obuyonjo abwekengedde n'ateekawo olugoye, oba endwadde kati nga bwe tubadde mu korona, salla mutukingirize, tekigana kuteekawo olugoye bw'oba nga weekengedde. Ye hadithi eno singa obawo okwekengera ekifo nga bwe bayaga nti balinga bakyekengedde, walinga wookya nnyo ne bateekawo olugoye. Damu hadithi labe. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في شدة الحر. Twasalanga ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam fi shiddati al-har, mu buyitirivu bw'omusana. Naye ate twalabi mu hadithi eri nti omusana bwe gwaberanga omungi nga bakera essala. Tekitegeeza nti zonna bazikereyanga, era waliwo ezimu ze baasaalanga zivuhuli mu kasana akangi, waliwo we kayitangamu ennyo ne bakeereya, waliwo kabeeranga akatono ne basaala naye ng'era geekali nga bateekawo olugoye. Jabuha ye wajihu. Genda mu maaso tulabe. فإذا لم يستطيع أحدنا أن يمكن جبهته bwe yalinga tasobodde omuffe kuteeka jabuha ye face ala al-ard, wansi olw'obuyitirivu bw'okuba nti wayokya ng'ate okuteekawo
omutwe gwe basata thawbahu fasajada alayhi nga ayalawo olugoye lwe nga kwavunama. Naam. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصلي أحدكم في ثوب واحد ليس على عاتقه منه شيء. Owekitiibwa Abi Hurayra Abdurrahman bunu Sakhar ad-Dawsi okuva e Khaybar atugana byagaana sallallahu alaihi wasallama la yusalli ahadukum fi thawbi alwahid laysa ala atiqihi minhu shay. Nabbi yagaana okusalira mu lugoye olumu. Nabbi yagaana sallallahu alaihi wasallama okusalira mu lugoye olumu kubanga watogumidde. Hadithi erimu ebigambo nga bisatu. Ekigambo ekisooka olugoye olumu ng'obukanzu bwaffe buno obwewera. Ekisooka oba togumidde kubikka bulungi bifo byo, oba mwami oba mukyala batagumidde ng'ali mu lugoye lumu, wadde oli mu nnyumba wekka, si kuwoza nti siri mu bantu, ndi mu nnyumba bw'omu. Ate ekirala laisa ala atiqihi minhu shay, amakulu ntasalira mu lugoye lumu nga eno waggulu ku bibegabega tekuli kantu, olugoye oluva kuno ne lukka eno ng'enkutu omwami, kubanga eno waggulu teri kantu kaliyo. Oteekeddwa okubanga eno waggulu waliyo akaliyo akabisseeko eno ne kakka wansi. Mu bigendererwa mu hadithi eno okusalira mu lugoye olumu oba togumidde kubikka bifo byo ebyensa. Wabula waliyo engoye ng'ate zo baazikola nga nzito, kati ng'olugoye lukoleddwa mu fomati ya bulangiti oba tawulo, ezo zo engoye nzito. Obanga lubadde olina ate olwo osobola okulusaaliramu kubanga luluzitowa era lukugumiza. Naye oba obugoye bwaffe tutera okwambala nga tusobola kuggumira, tojja kuba ng'obisse bulungi bifo byo ebyensa. Nabbi n'atugaana okusalira mu lugoye olumu kubanga oba togumidde. Naam. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصلي sokoddemu hadithi gy'olimu. Naam, gira maaso. لا يصلي أحدكم في ثوب واحد ليس على عاتقه منه شيء. ليس على عاتقه منه شيء. العاتق kyekibegabega kino nga tulinayo kagoye kakutte kuva eno kukka wansi. Jjukira nti bwe tubeera mu hijja tubeera mu ssuuka bbiri. Essuuka emu yakubikka eno waggulu, emu kwesiba wansi, naye ezo zonna ziba zizitowa kubanga engoye zetukoleramu emikolo gya hijja abaami ze bambala ziba nga tawulo, zizitowa nnyo, nzito. Ekyokubiri era bwe tuba tugenda kujjayo kubanga waliwo tuka okukola emikolo ng'ekibegabega kino ekimu kigenda kubeera bweru, ekibegabega ekimu nga erina kubikkulako kimu ekimu n'okibikka, era kuba kusigaddeyo ekimu nga kibisse. Bw'ogenda okwetegereza hadithi eyo egaana okusaalira mu sirivuleesi. Naam, egaana okusaalira mu sirivuleesi. Wano Allah atugamba nti ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. Naam, ya bani adama, wange omwana Adamu, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Bw'oba ogenda ku masjidi okusala teekako ebyokwewunda, yambala osseeko n'ebyokwewunda. Khudhu zina, azina byebyokwewunda. Inda kulli masjid, inda kulli sala. Togenda mu maaso ga Allah nga tulabise bulungi. Naye bagamba nti weetegeka ebyokwewunda eby'omwami, so si ate kusala layini osseeko n'ebyabakyala, kubanga okuteekako ebyokwewunda by'abakyala biri haramu. Khudhu zinatakum ay Qur'an, suratu A'raf. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Kyategeeza inda kulli masjid, inda kulli sala. Bw'ogenda okusala ku muzikiti labika bulungi. Naye agala kugira mu sleeveless, oza tuzze mu gym ya boxing.
ekyovulo kijjudde nankani byabamakanika azze kuyimirira maaso ga Allah naye nga singa adde alina sisinkana boosi we tayinza kwambala bwatyo. Aziina kyebategeeza mu ziina kulabika bulungi kubanga ogenda kuyimirira maaso ga Allah wo omulezi wo. So si ate n'abakyalo bagamba nti khudhu zinatakum tebategeezamu ate ziina ez'omukwano kuwanika ku liiso kuwanika ku mimwa. Ziina ez'omuswala ndala, ebyokwewunda by'omuswala birala ku byokwewunda by'omukwano. Naye kikubirizibwa omuntu agenda okusala nalabika bulungi, sanirira, yambala engoye ze ennungi, era kikubirizibwa okuba nti oba onojja okusaala kati nga ku bannaffe bakola emirimu egy'okutuyana abeewo n'engoye endala ez'essala. So sigenda mu dhuhuri yenna atonnya addugala ovulo kijjuddemu bigiriisi. Kale wadde mulimu giriisi wuzu luba lulina wuzu kubanga giriisi n'ebifuutafuta tebimalako wuzu naye erabika bulungi. Allah tugende nti khudhu zinatakum inda kulli masjid wakulu washrabu mulye munywe wala tusirifu innahu la yuhibbu almusrifin. Ekigambo israfu mu Qur'an kijja nga kitegeeza kudiibuda mu byakulya. Ekigambo israfu mu Qur'an kitegeeza mu byakulya, ate tabdhir kitegeeza mu maali, okudiibuda emaali. Wala tusirifu temudiibudanga mu kulya, innahu la yuhibbu almusrifin. Allah tayagala bantu badiibuda. Okudiibuda mu byokulya kasita omubiri gugamba nti lekeraawo, boddamu n'olya oba okola israfu. Omubiri gwaffe Allah yagukola nga guli computerized. Ani akugamba nti wala kunywa mazzi? Abaana, ani akugamba nti ennyonta ekuluma? Kompyuta y'omubiri eweereza message. Ani akugamba nti kati agamazzi gonywedde ennyonta ewonye? Kompyuta y'omubiri eweereza ki? Ani akugamba nti enjala ekuluma? Kompyuta eri muno. Allah yatukola nga tujjudde kompyuta. Naye ekineewuunyisa bwe kugamba nti enjala ekuluma ogigondera. Kyokka bwe gamba nti ate tukkuse nti akapiraawo kawoomye nnyo. Kapiraawo kakoze eki? Kati awo wali israfu. Bwe guwuliriza message nti mukulu ebyokulya bimala bw'oyongerako oba okoze israfu. Wala tusirifu innahu la yuhibbu almusrifin. Temudiibudanga amakulu tolyanga mmere ng'okkuse, ekyo Allah takyagala. Era bwe kuba twawakanya etteeka eryo ye pressure ne sukaali ne alusa. Sukaali ne pressure bw'ogenda mu basomi b'irimu baga nti ezo ndwadde ez'abajega. Abasomi b'irimu batugamba kubanga sukaali ne pressure kuva ku aya eyo. Omubiri guweeza message nti mukulu lekeraawo bimala, ako ka ye sukaali ne pressure. Ka ye sukaali neki ne pressure. Naye singa omubiri guweeza nti obange nti lekeraawo nti ekituufu n'olekeraawo, insha Allah sukaali ne pressure ate bikugenda kuyita. Naye kasita twava ku tteeka eryo tukola nnyo israfu mu kulya, ne tudiibuuda mu kulya, ne tumaliriza nga tufunye agalwadde agava mu kulya. Tuli ffenna endwadde zaffe ezisinga zonna zitera nnyo ziva nnyo ku kantu ako, kubuuka ku puroguramu ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Wakulu washrabu wala tusirifu. Okulya mulye, okunywa munywe, naye kompyuta bw'egamba nti lekeraawo, lekeraawo. Ate nno mu kunywa tutera ogigondera. Era bakubuuza twongeremu ku tuzzi nti alhamdulillah ennyonta ewonye. Twongeremu ku tuzzi, ennyonta ewonye alhamdulillah. Kaakati ate bw'ojja wano mu Afirika ne gujja bagira kubanga ebyokulya ebimu tubiraba mu bukulu. Tukulira mu bwavu, okulya kakoko ku yidi, okulya kanyama ku yidi, ka basimati ngako ku yidi. Kati ate akasente n'ojja okafuna nga gwe weetolirako wano mu nsawo, ne gujja bagira.
bw'ogenda mu bali abasajja abeeru omwana yaba yabikuliramu era abyako bwe kati kubanga tiwali kipya akulidde mu ebyo buli kanaku bibira bijjudde mu firi naye ffe tukula situbiraba tukuze tulina amaddu gaabyo tuli fena wano waffe mu Africa okukwata amenvu apo n'obiteeka ku mmeeza nti bibeerewo nga biwezawo essaawa ate eri mu beeru babiteekawo ne batya buti kuvunda kubanga ayinza okuyitawo n'ali omunwe gumu mu 10 hours ng'ayiddeko omunwe gumu gwokka wane waffe tebiweza essaawa wandibadde mulira ennaku 4 bigwira mu 1 hour kubanga tubirabye mu buki mu bukulu eri baba babimanyiira kati mu byonna byonna ekiri mu aya muno mulimu ensonga esukka muemu khudhu zinatakum inda kulli masjid oba ogenda ku masjidi okusaala weetereeze olabike bulungi ogenda bayina yadayi la ogenda mu maaso ga Allah ekyokubiri okulya n'okunywa olwokuba bino okuyambako okusaala tukozesa bingi ate onafuwa bunafuyi omuganda n'agamba nti omukuto ate onookuta n'ogenda kuyisha onookuta n'ogenda ku dhuhuri onookuta n'ogenda ku asiri tolina maanyi tolina gambuka ebyo nno bibirawo ku yiddi bagamba mbu haji waliwo haji yabiranga eyo masajja seeka mugenzi yamutunyumizanga seeka Hamza Hussein Allah amusaasire atula ku shedi ku yiddi n'alya kati abayitawo mutolera salaamu haji salaamu aleikum nga tasobola kugiddamu kubanga waddamu emmere ekoma wagira bugizaati wayasaniza akamage nti waalaikum salaamu ekola ki ekomawo wagira bugizaati nombuuza kati ofaaki notuuka n'okumalako emire kati abanga salaamu bwaliva ddi awo alina okutuula awo emmere nobasooka bagikoleko afunaga n'agenda okuyimuka okugenda ye ku muzikiti aba kyagenza oyo kubanga wakutamira bwati ku maviivi lutalo naam tugende mu maaso عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أكل ثوما أو بصلا فليعتزلنا أو ليعتزل مسجدنا وليقعد في بيته وأتي بقدر فيه خضروات فيه خضرات وأوتي بقدر فيه خضرات عندي خضرات خطأ مطبع نعم من بقول فوجد لها ريحا فسأل عنها فأخبر بما فيها من البقول فقال قربوها إلى بعض أصحابه كان معه فلما رآه كره أكلها قال قل فإني أناجي من لا تناجي muzimu ku mpisa Jabir bin Abdillah zaatuleetedde mu hadithi omuntu anagenda ku masjid oba ne mulujjudde mu bantu tolya butungulu bubisi oba katungulu cumu si kyampisa kulya bintu ebyo n'ogenda mu banno kubanga ebibala ebyo bitta olusu n'obunyabunya banno natugamba sallallahu alaihi wasallam nti man akala albasal omuntu yenna alya albasal gwe butungulu ate athawumu ekatungulu cumu byombiriri bibala bimera naye bireeta olusu olubi mu kamwa falyatazirna bw'omanyanga nti olidde obutungulu oba katungulu cumu twesambe falyatazirna twesambe tube wala tojja eno walyatazir masjidana n'omuzikiti gwaffe tolinnyayo falyatazirna weesambe wetuli amakulu tutuddeko wabweru awo mu lujja tutuddeko awo munanka ntojjaawo then ne mumuzikiti bakugobye ne mumuzikiti bakoze eki
n'agamba nti waliusalli fi baitihi, salira mu nnyumba yo. Bamugobye mu jama, bamugobye mu jama kubanga agenda tutaataaganya banne n'obamalako emirembe n'obaleetera okusaala essola nga tebali wamu emitima. Tuli fenna naye naate ono omugamba nti faliusalli fi baitihi, si mukisa, afuna omusango obutajja ku muzikiti. So siga nti anzi bangambye nsalire waka, kubanga gwofuuse ensonga ey'okusalira waka ofuna omusango gw'okuleka jama. Gwofuuse ensonga y'okusalira ewaka kubanga guwabiridde, kati oba olina ofuna omusango okuleka jama. Tuli fenna katungulu cumu, obutungulu obubisi bamugobye mu nkuŋŋaana zaffe. Naye obeera banno nga balina bwe batudde nga walidde obutungulu tojjaawo. Falyatazilna, atwesambe, ekyo kimu. Walyatazil masjidana, ate ne ku muzikiti tajja. Ebyo bimeka? Asoose kugoba mu bantu ne ku muzikiti akugobye eyo, kubanga si kyampisa, si kyaki. Wa utiya biqidirin fihi khubarat, lumu yali ku mukolo sallallahu alaihi wasallam ne bamuleetera dish ng'erimu greens. Khubarat ze greens, naye kati jjukira nti greens omukisa gw'okuba nti mulimu ku butungulutungulu, nyaanya, bihiihi, emboga guba waggulu. Nabbi sallallahu alaihi wasallama bamusembereza ekidiishi, nawuliramu olusu lw'obutungulu obubisi, n'agaana, n'agamba yali abasaavinga nti twalira basahaba bange oboowa, nze sijja kulya. Kati ne basahaba bwe balaba nabbi agaanye ne batya, ne baagala baleke, ne bagamba nti kul, mwe mulye, fa inni unaaji man la tunaaji, nze nsembeza bye mutasembeza. Ategeeza bamalayika, nze nsemberebwa atasemberera mmwe. Ategeeza bamalayika kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallama ye keesi eri special, era bamalayika ab'enjawulo. Kati malayika Jibrilu ng'ajjeewo akimanyi oti, malayika Jibrilu ajjeewo akimanyi oti, ye yali asembera bamalayika nga malayika Jibril, ate oyo yakulira bamalayika bonna, boss wa malayika bonna ye malayika Jibrilu alayhi salaam. Nagamba mwe mulye kubanga nze waliwo abansemberera ng'ate mwe tebakola ki. Ategeeza mu bamalayika ng'abo malayika Jibrilu alayhi salaam n'abalala abalinanga okulabirira Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kubanga endabirira ye yali ndala si ye yaffe. Afdalu salawatillahi wa salamihi wa barakatihi alayhi. Ekyokuyiga ekiri mu hadithi eno, omuntu alidde obutungulu ne katungulu cumu n'ebyokulya ebirala ebiyinza okuleeta olusu okuba olw'obulabe, kyabulabe okujja mu bantu, okujjako ng'okozesezza ebijjawo olusu olwo. Nabbi akugobye, era singa ojja notta essola z'abantu bajja zikubanja ku yawmul qiyama, bajja zikubanja ku yawmul qiyama. Omuntu omuliraanye talina wasiza, obutungulu bumazeeko emirembe, asala atunudde etali kibula nti oli wano, kati atunula enaati afune ku mirembe, asadde tatunudde mu kibula. Bali mubuuza nti lwaki wasala bwoti, nti fulaano ni yali anninaani nga mmazeeko emiki, kati ekisingako obulungi tojja, beera wa mpisa. Okujjako waliwo ababulya olw'eddagala, naye nga era waliwo ebintu bye bakozesa olusu ne lukomaawo. Era nabyo nga kati nga omuntu ava okulya obutungulu bw'anuuna enniimu etera obubikka. Enniimu erina asidi mungi nnyo nnyo, eyambako mangu okusalako olusu olwo n'eruggyawo olw'obutungulu. Wabula ate baganda baffe abava mu India ate bo tebatera kukosebwa, kubanga ekisooka omuzikiti gwonna guba gwalidde obutungulu. Kati bo tebatera, kati gwazze obuzzi gw'okigwako. Bwe batuuka mu muzikiti nga tebalina kibawulirako kye bayita katungulu n'eki, kubanga bonna bakoze eki, babulidde. Gwazzeemu obuzzi omufirika, tosobola kugusaaliramu, ogenda ku lubalaza nga tulina mirembe.
ekyo nno tekikoma bukumi kujja mu muzikiti n'eno ne munno gwe weyangala naye waka oba n'oli obutungulu mulye ne ajati zebirabika emipiira naye bw'olyako wekka kati yo oba ajati n'alya yekka aba ajja kweta obuzibu naye bwe mulya mwembi nga mwalidde ate kizibu obuwulira tuli fenna ezo mpisa z'okujja ku masigiti era muyingiramu n'ebirala abantu abalina ensususu nga nzibuzibu oluusi ensu zajja lwa bulwadde oluusi ensu zijja lwa bugayaavu mu kweyonja naye nno bannange abantu abamubagala ne beegayaalira ne babeera bakyafu ne bawoza mbu bazaahidu duniya kyekireese ekyo ekitali kituufu tewaliyo zaahidu duniya asinga nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama tabangako omusajja mukyafu mbunga enkya tezimujjudde bwe ziti sallallahu alaihi wasallam yali musajja muyonjo nnyo nga perfume temuggwako ne wawulira ng'ewedde kaddayo n'agikima waakiri hatta ng'ayinza n'okulya enviiri sinsanirire nga bagenda kima swala n'asooka ddayo azisanirire ani agenda okubeera zaahidu duniya okusinga nabbi sallallahu alaihi wasallam ffe twalowooza nti ekigambo zaahidu duniya kitegeeza bukyafu so nga ate zaahidu duniya kitegeeza tarik ma la yanfau fi l-akhira okuleka ebitagenda kugasa ku akhira kikyokka so si kukyafuwala talisanirira ku kirevu talisanirira nviiri talikwatako ku petroliyamu jeri neyesaaba ekigere nga wakitunuddeko oyinza okuloza oba kasasiro bwomugamba nti kati ku duniya kuliko kalungi ki obulamu bwaffe tubala akhira yokka akhira gye tubala nosaasira omwana ffe omuwala gwe twamuwa noyebuuza awangala atya naye zahidu duniya olubeerera teweerabiranga nti omukulu wa zuhudu ye nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama tabangako omukyafu yali musajja muyonjo nnyo wuuyo n'obutungula weewunya okusalawo okuleka greens ku mukolo ssebo zirekeka naye nga atya alina okukuuma ensa ze sallallahu alaihi wasallama si kulwa olwokuba mwalimuko ku butungula obubisi n'awulira akaswako yabireka asobole okukuuma ekitiibwa kye sallallahu alaihi wasallama ate nga ye bamalayika nga bwe tugenda okulaba mu hadithi eddako ddamu hadithi عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أكل ثوما أو بصلا ثوما يكتungulu chumu basalan bwe butungulu فليعتزلنا أو ليعتزل مسجدنا فليعتزلنا tuganye kitegeeza butajja we tuliffe oba mu katale oba mu lujja we tutudde nga tuliwo bangi ate waliyatazil masjidana ate ne musala za jjama bakugobyeyo oba talawiya oba jjama oba jjuma waliyaqud fi baytihi waliyaqud yani waliyajlis fi baytihi oyo asigaleka jjajja osaalira naye tugambye ekyo okifunamu omusango okusigala ewaka olw'obutungu maguwa bulidde naam wa utiya biqidrin fihi khudarat wa utiya biqidrin qidri ye dish khudarat kijja khudarat kine enjatula nyingi waliwo kijja nga kiri khadurawat era bategeeza mu greens naye awo mu hadisi kiri khudarat bamuletera ekidishi ku mukolo gwe yaliko sallallahu alaihi wasallam nga mulimu greens naam fawajada laha rihan yawuliramu akasu fasa'ala anha n'abuuza ono omuvubuka yali abagabula wa ukhbira bima fiha min al-buqul ne bamubuulira mixing eyalimu bukul ye mixi mulimu emboga mulimu obutungulu mulimu katungulu kimu mulimu nakati nabiki ebirala webityo waliwo bya mixing awo ne kawo tabira mu greens yani agenti kawo yagira mu greens ukula obutula tugende mu maaso faqala qaribuha bukul ye mix bukul ye mix y'obutungulu n'emboga na biki kibyo wa green obwo webityo nga bemikisinze
naam فقال قربوها إلى بعض أصحابه ono omulenzi yali asaavinga yamuwulira ekika kya mikisi n'akoonako nti mulimu ku butungulu naga nti qarribuha ebyo bisembereze bali basajja bange bali zendeka naam فلما رآه كره أكلها basahaba bwe balaba nabbi abiresse nabo baatamwa okulya basahaba kubanga ate nabbi sallallahu alaihi wasallam aganya bbiri ate gwe tujjako eddiini zenzaani abirya naam faqala qul فإني أناجي من لا n'abagamba nti qul mumukole eki mumulye fa inni unaaji man la tunaaji nze nsembererwa abatasembera gye muli yali akuuma enkolagana ye ne bamalayika sallallahu alaihi wasallam naam عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أكل البصل أو الثوم أو الكراث فلا يقربن مسجدنا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. حديث يكون يا جابر مجتند شيء ekirala ninge efaanagana man akala basala omuntu alya obutungulu wa thawma oba katungulu kyumu wal kurratha nakyo kibala naye kosi katungulu kibala nakyo kirina olusunge kininge kikubamu olusune lukyuka amugobera mu masijidi naye kati awadde ensonga fa inna almalaika tataadha mimma yataadha minhu bani adama bamalayika benyinyala ng'omwanadamu bwe yenyinyala olusu olwo olubibi byo olwo bamalayika tebabyagala bamalayika bitonde biyonjo nnyo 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 olw'okuba nti omwanadamu aliko bamalayika bamutambulirako olaba ebibegabega bino ebibiri bino okubeera 50-50 nga toli booti waliwo bamalayika bakibalansinga n'otatambula booti n'otambula nga eva 50-50 era bwekakola bwe kati okawulira n'ozza waliwo bamalayika bakola ekyo nga gwe kubalansinga otambule ng'oli 50-50 ebibegabega waliwo bamalayika abakuba tooki wansi wogenda okutambulira olime kuba amayinja ebigere era ng'onookuba bavaawo n'olikuba ejjinja ekigere nekiwulika ne bakomawo waliyo abawandiisi kiraman katibin abawandiika ba supervisors bo bali awo wanawandika bibyo nebyo kati omwanadamu omu bw'ati aliko ttiimu y'abamalayika emukolako leka ginakuwaza nga tuwetukuza ng'okuba olusu oli agamba nti tulaga ku olusu olubi gwotanaba kutukula obuyonjo kikulu nnyo fa inna almalaika tataadha mimma yataadha minhu bani adama bamalayika benyinyala ebyo omwanadamu naye byenyinyala nga bolaba ekifo nga kikyafu lonja nakulinnyawo na bigere nokyenyinyala naye bamalayika bwe bali benyinyala nnyo bal bo batusinga nako kubanga bo bayonjo nnyo yene bamalayika nga batusinga ebintu bingi okutereeza ennyiriri tetugenda benkana okutereeza ennyiriri ezo byatereeza ennyiriri mu sekendi egi eza bwe ziba ziteredde nga malayika jibrilu alaihi ssalam agenda kwogerako ku asembo bonna basimba bamalayika malakul mautu ba israfiru bonna basimba naye ba sekendi ki faridi ng'eteredde omukungu najja nalinya ku olotaaji nawa spiiki jibrilu alaihi ssalam batereeza ennyiriri bayonjo bakwasi ba budde yusabbihuna allayla wannahar la yafturun batendeza allah kiro na misana tebakoowa mu bitendo byabwe temulimu nti nkooye mu bitendo bya malayika temulimu kukoowa kati hadithi eno atuwadde ensonga etuganyisa okulya obutungulu obubisi katungulu kyumu ne kurratha sikimanyi mu luganda nakyo kibala naye kiwooma naye lwakuba kikuba akaswa akaki akabi bwoba okiridde ate waliyo ebibala allah byakola nga byo bwoba obirya bikuba akaswa akalungi kati ng'entangawuzi ng'omujaja omuntu aba n'ojja ogayo ebikoya by'omujaja noyogerako ne banno tebaagala omale
noli entangawuzi bulungi n'ogigaaya n'ojja n'onywa ne banno tebaagala okole ki oba okuba akaswa kaki ebyo ate tebirina buzibu bikkiriza naye katungulu mutungulu cumu katungulu simanyi akoze atya ebyo ebiti ebyo n'ebirala ebiyinza okukyusa olusu era kyobalaba oba obiridde olina okusenya ate okusenya tekumala n'okozesa n'ebyokulya ebirala ebiyinza okugjawo olusu olwo mu mpisa z'okugenda ku masigidi mulimu okuba nti owunya bubi wadde akonye ku butungulu wano ninawo obuyonjo kyokka nno obuyonjo bw'okunaaba n'okutukula n'obutakuba lusu lubi buli nnyo mu bugirita shavers obusinga okufiira oba okutereerera bwe lwotereza shavingi kizibu nnyo okuba nga olina akantu n'okuba nti oli awo banno beesittaza naam عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أكل البصل أو الثوم أو الكراث فلا يقربن مسجدنا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بني آدم obutonde bwa malayika benyinyala nga binaadamu benyinyala tebaagala kuleeta muzannyo mu buyonjo naam قال المصنف رحمه الله باب التشهد إن شاء الله gye okutandikirako baada ramadan darusu yaffe inshallah egenda kuyimirira ila ma baada ramadan egenda kuyimirira wiiki 5 sunday 5 ramadan sunday esooka nga ramadan ewedde nga tuddamu tukoleeza inshallah esande ejja olw'okubeera 11 12 ate ennaku zibuusibwabuusibwa okubeera mu mwezi ogwa ramadan nze mu ramadan sikola darusu kubanga abatusooka balongoofu mu ramadan bayimirizanga darusu ne baddamu obudde ne babwa quran al-karim basobole okukola khatima okumalanko quran emirundi egisukka mu gumu ate ffe abaddako abagana tuli ku nkola ya salafu mu ramadan ate darasa ziba nsufu obungi owulidde totegana okumpita mu darusu mu ramadan sikola darusu mu ramadan olina emyezi emirala 11 mpita zino ennaku 29 ndeka nziramu olina emyezi 10 n'emeka gyonna egyo gikuwadde zino ennaku 29 zireke insha allah naam tugende mbibuuza السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Lumu twali tusala tarawehe nga tunatera okumaliriza imaamu ne yeerabira n'akyuka n'agamba abagoberezi nti nzijukiza awo nga ali mu swala. Yamugamba nzijukiza awo ate nga ali mu swala. Eswala yafa. Imaamu si yagwana okubeera imaamu. Imaamu oyo yali abasaaza tagwana kubeera imaamu. Oba yali abasaba mujukize Qur'an, oba yali abasaba mujukize raaka, oba ruku. Kyonna kye kiri oyo yali tagwana kubeera imaamu wammwe kubanga tamanyi mateeka gafuga imaamu newaba yeetaaga buyambi mabega tayogera na bantu. Kati naddala ng'eswala ya tarawiya, salatu taraweehu oteekeddwa okulonda abagenda okuyambako. Gwo balonda bajama mu swala ya tarawiya abantu bangi bajja ne bakwata Qur'an, abalala ziba ku ssimu, abalala bakwata Qur'an yennyini ekitabo, abalala tebakwata naye nga yakwata mu mutwe mweri. Si bonna abo nti bajjukiza, ajjukiza imaamu gwe yalonze. Wadde gwe oli awo na Qur'an oba eri mu mutwe oba olina ku ssimu sirika. Twifenna alina okujjukiza imaamu yaba yamulonze era babeera babiri, namba 1 n'assistant we, kubanga ono akamanyiza obutakalaba ono n'akalaba. Imaamu bwati yakulonze mbajjukiza sirika wadde obirabye gwe sirika. Era imaamu atusaaza mu salatu taraweeho bw'aba ateekateeka esswala eyo nga akola omuraja pepa gyagenda okupresentinga mu swala, ekikurizibwa okuba nti agikola n'oyo agenda omujjukiza. Ono agenda omujjukiza ali mu swala yaba amuwuliriza wano ng'araja. Ku lwaki?
areas ezimutawanya yazitegedde dda kubanga nga bwe zikutawanya ng'oraaja ne wali zijja kutawanya ku muzindaalo tuli ffenna kati ye aba yazirabye dda. Ekyokubiri kisaana nga naye hafidh kisaana agenda okujjukiza naye nga kiki kubanga waliwo aya ezifaanagana nga mwawukanamu akagamba ako wataba hafidh alaba nga asomye ekiri awo kumbe osomye ate kya aya ndala kati hafidh amanya nti eno aya efaanagana negindi naye olwakagambo kamu akeyongeramu eri wano tekaliiwo. Ebyo byandibadde bibeerawo naye olwokuba nti era okakano osanga masigidi nga hafizu ye kaaliwo bw'omu ate era yatusaaza kati nga alondayo ffe abayasaluna tumukole ki tumujjukize kati nga tewali kyakikolera naye nga mu mateeka agafuga eswala ya tarawiya si ffenna nti tujjukiza oba tebakutadde ku paano ejjukiza sirika kubanga n'okujjukiza kuli sunna okujjako mu alfatiha okuli wajibu kubanga alfatiha rukun mpaji mu mpaji z'esswala naye essula ezisigadde zonna ziri sunna bwaba asobezza muleke okujjako nga bakutadde ku ttiimu ejjukiza. Ekirala okujjukiza Qur'an al-Karim mu swala oteekeddwa okuba nga oli kuweyiti y'emu n'asoma. Kati kambabuuze Sekasudayisi ng'ajja wano ng'omusaaza oza kujjukiza tuli weyiti ye tasobola kujjukiza ye kati ajjukiza ebirirwa byonna bifu by'osoma mpozi akuzze mu yasalu n'atandika okutendekera mu swala tasobola era asirika busirisi atandikirewa mpaka ddi kubanga ye weyiti nnene tuli ffenna ye abange Sudayisi ng'atusaaza gw'omujjukiza era weyitize ezimukola ki ye ng'oyiseewo okufuna omukisa okuliraanaawo webajjukirizaawo kubanga abo abamubeera mu mugongo kulaani zokka ze zibeerawo bantu kumpi nga 12 kulaani zokka ezitali mu kukwata kitabo wano ate abe 12 kubaako 2 abajjukiza si bonna era kati nga watuusewo ddi awo era ffe tusimba eri mu nguudo simanyi mu binankani eyo kusondasonda kati ajjukiza ateekeddwa okuba nga bali muweyiti y'emu era kyolaba fano twejjukiza kubanga fena tuba makanika ku maki ku makanika tutungirira ne tukuba ebiraka ne tugenda naye oyo imaamu kyeyakola yali tamanyi bwa imaamu okyuka otya n'oyogera n'abantu mu ssala naam esswala eba efudde naam emizikiti ebiri wetera okusaalira jama naye ogumu imaamu awanvuya nnyo subuhi ate omulala imaamu gye akikola bulungi akikolera ku sunna wegamba naye kulaani kyasoma nku nnyo sigale wade eyo si sunna kati ate buga nti asoma kulaani enfu bwate sunna bw'aba asoma kulaani enfu olwo sunna eruwa oli awanvuye ennyo yali ku sunna oba asoma bulungi Qur'an akakayitamu kagumire era kalimu empeera inna Qur'ana al-fajri kana mashhuda nga Allah baakogerako mu Qur'ani naye tuyinza tugamba nti asoma Qur'ani enfu nnyo nti atali ku sunna ziruwa awo tewaliwo sunna n'emu tewaliwo sunna n'emu era tena kyakula bulungi n'ekimu akikola bulungi kiruwaawo ng'ekisookerwako ye Qur'an ate agisome bubi ate tugende nti akikola bulungi kubanga Qur'an al-Karim etwala ekitundutundu kinene mu sala Qur'an al-Karim etwala ekitundutundu kinene mu sala ya lwatu kyekiyungo kyokka olusomera olwatu nga tuwulira ebifo ebyo ng'oga nti ate akikoze bulungi naam mbuuza bwemba nga sinnasala magaribi neetuuka mu kadeeka k'okukima eswala ya Isha nkole ntya esooka ibaada nanyini budde era nga yaisha sooka ibaada nanyini budde ibaada yonna nga enanyini budde bw'atuuka gwe tukulembeza olaba n'okusoma Qur'an al-Karim ibaada ya bbeeyi naye ate mukwazi n'oyimiriza kubanga ibaada nanyini budde akoze eki ayingiddewo yimiriza okusoma Qur'an osookoddemu omwazinyi byayogera so nga ibaada okusoma Qur'an si akusaaga ibaada nnene
naye nannyini budde kasita akola ki kiri ekigamba nti sooka ey'emabega ng'obudde bukumaze, sooka eswala ey'emabega nga obudde bukumaze, nga bw'otuka ku masigidi ng'ebuli dakika 10 bakime tusaale isha, sooka magaribi. Obanga muzze mwenna temunnasaala magaribi, mwenna musooke magaribi wadde obudde bwa isha butuuse, naye ebbanga limala nga jama tennabaawo osobola okusooka emabega. Oba ng'oli weka otuuse waka tonnasala magaribi na isha, sooka magaribi odde ku isha. Naye oli masigidi salatu isha etuuse bakima, awo sooka ibada nannyini budde. Wallahu alam. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Bwe mba nsaala nga nina obusungu eswala yange efa? Ebimu ku biseera betutayingiriramu swala obusungu, ebimu ku biseera, waliwo ebiseera owekitiibwa Sheikh Saleh bin Fawzan al-Fawzani hafidhahullah abireeta mu kitabo kye kye bayita Mulakhasul Fiqhi, ng'ebiseera ebyo olina okulindamu okusaala. Kati ng'eswala ng'onyiizi okubeeta kasunguyira ako, tojja kuba na khushu' obwetowaze mu swala. Eswala nga otyetyemuse, omuntu asobola okwogera ekigambo nekikusesa nga buli wekijjukira oddamu n'okola ki, n'oseka n'omwetuka toyingira sala. Ojja kuba wakayingira eswala oddemu okijjukire ensiko zikulemu okusiba, oddemu oteetyemuke. N'akaseera ak'enkikwe, shiddatul khawf, okutya okungi ennyo ng'okankana n'okukankana bw'oti, tosaala, tolina khushu', tosobola kutebenkera. Waliwo ebiseera ng'olina tutula butuuzi awo, oba eswala eggwako neggwako, oba olina kusaala nfu paka w'onoomala okuteeka odde mu nnomo. Awo tugende nti kati kola ki? Saala. Kati oyo kasunguyiro oyo wenna, waliwo abantu abanyiga nga ayinga yenna ayambuka bwakka wansi bw'ati, olwo ali mu kussa, tayinza kusaala mpaka ng'amaze okukola ki? Okukakkana. Naam. Nzikirizibwa okusooka, kino kya mukyala, nzikirizibwa okusooka okutuula neneebasa omwana n'endyoka nsala tahiyatul masjid. Bwe kiba nga kijja okutebenkeza ng'omwana akaaba, tewali buzibu. Bwebanga akaaba nga bw'onoosala era tojja kutebenkera olw'okukaaba kw'omwana, naye nga badde mu mbeera yakwebaka, sooka omumalirize olyoke ogisaala. Naye waliwo okuba nga takaaba, nga newe omutadde awo takaaba, oba omusitule takaaba, ate osooka tahiyatul masjid. Abakyala balina ennamula nnyingi ku baana. Wali okyegendereza nti mu jjuma mubeera mu kutuba nga obwana busirisi, naye kasi baga nti kati kamati swala, n'olyoka owulira amaloboozi akafuutuka eyo, kubanga bayimirira ne bamuteeka wansi. Situla omwana, era bwaddamu n'akaaba, kwata omwana fuluma wabweru, kubanga ejjuma tekakata ku mukyala. Ejjuma teri waajibu ku mukyala. Kwata bbebi w'omutambuze aleme kwetikka muzikiti, kutawanya basaaze, atawanya n'ensoma ya imaamu yennyini. Ne mama yennyini ne bamugyamu mu swala n'alemwa omwana nga akaaba. Tambuza omwana, bwe banaamala okusaala oba n'ofuna akusulirako, osala evvuhuri. Tekirina buzibu okusinga okumalawo omuzikiti gwonna. Ate era nebeera jama ng'azze kusaala isha, magaribi, subuyaani, era nazo tezimukakatako mu jama. Omwana era bw'akaaba era agenda atambuza omwana we. Bwe tunaamala magaribi ng'omwana asirisa akomewo akole ki? Abakyala obulamu bwabwe babagondeza nnyo obulamu. Allah ayagala nnyo abakyala abo bemulaba. Jama tebakakatako, juma tebakakatako. Okulabirira eka, omukyala talina wali waajibu okulabirira, si nnyina. Nti bw'atamuwa kyakulya muliro, si kitaawe, si mwana we gw'azadde, byokakata kufa. Ne kakutanda n'otalabirira kitaawo, n'otalabirira nnyoko, n'otalabirira baana bo bawa kyako muliro. Bali bambejja kyokka n'abaagala bw'atyo, n'abawa ebyo byonna ne bamaliriza nga bagamba nti ate lwaki atugamba tubeere waka? Kwebyo byakutuuza mabega. Bagala kuyingira field kuyiga ssente.
eyabakola yabagaye mu waqarna fi buyutikunna bannange butonde bwammwe nyumba kubanga nze mbakoze bamanyi waqarna fi buyutikunna okutula mu nyumba ku mukyala kyekyebbee tebakkiriza abakoze abamanyi kambewo ekifaananyi baana bange obeera n'emmotoka emipiira gyonna ena negiggwako ntandika okukola program ebula emipiira egyo emipya ngaebula emyezi nga 6 naye nga jaggwako dda tandika okusonda obusente obunazaako emipiira omukyala ekyasobola okufuna sente zizaako emipiira mu dakiika 10 ngaddaku gwe okusondera emyezi 6 nga ye kennyini mu dakiika 10 abafunye miliyoni ya sente zaako emiki kati bwabalamu bwati emyezi 6 bwensevinga ku musaala ate nagampite wano okumpi ebisoomooza ebiri mu field gye tukolera omwami kyangu obigumira n'embeera yennyini y'obutonde y'omwami alina kuguma bugumi anakola ki ate omukyala bwe bimutabulatabula ng'ate alinawo window 2 ebyanguya renti mulimu bansaba renti neeka bansaba renti bwe nkuba mu bwenki wano mu bizinesi ajja kunkeereya ng'ayita mu window 2 ng'afuna renti ebisoomooza ebiri ku mirimu gyaffe gye tukolera obutonde bw'omwami ayagala tayagala alina bikola ki bigumira paka wanazikola zipakasa aleete renti wa wano ku mulimu aleete renti weeka obutonde bw'omukyala buguma kitono ajja guma ogusooka zipakasa guma ogwokubira zipakasa ogwokusatu ogwokuna bimutamye lwaki mmenyekana okunankani ng'ate nsobola okufutakwa obutonde bwe eyamutonda amumanyi n'amuwa ebyebbeeyi yalaba bya wansi abantu bonna bagamba nti obusiraamu buzza omukyala emabega bamuganya okukola baagala kantu ako kumwambula bamukwatekwateko abaweereze mu birabo by'omwenge mu resitoranti nga tayambadde bulungi kyo kyokka teri kirala tebalina kyebamwagaza kirala ekyo kyokka kwate omwana w'omuwala myaka 22 agenda abaweereza emmere batamiivu n'abembaawo kyekyo teri kirala ngoye ezo zibatawanya n'okuba nti omutadde mubateeredde ate omuwala akola ayingira sawa 4 zakirewako n'ombuuza nva ku mulimu tegese bulungi naam eswala y'omumotoka era muleetya nga ndi mu lugendo naam eswala y'omumotoka anti allah ajogerako mu quran fa in khiftum farijalan aw rukbana obuzibu baba buzze musaliremu nga mutambula oba nga mwebagadde bebagala nga nsolo bebagala nga ngamiya mbalaasi fe twebagala mu motoka traini nyonyi allah agiyisizza farijalan aw rukbana rakibu yalinnye waggulu moroka nsolo lyato n'agikkiriza naye evaamu ebiyungu ebimu nga qiyamu okuyimirira sujuudu okugenda wansi n'otekawo ekyenyi ebivaamu ebyo tulina baganda baffe abakolera mu mazungu abaganda baffe abakolera mu bazungu baagala okukola shariya eyaabo agana ye avuga vaani ya kampani tebamuwa budde bwa swala ayagala avugire ku steringi asalire ku steringi bwati tekisoboka ayagala asalire mu ntebe nga bamuvuga yayinza okuga nze siri dereva nze nsayininga production simanyi warrant simanyi bikoze biti ayagala asalire mu ntebe ekyokusalira mu ntebe tetukiganye kyali ekikiza oba olumu niye omuntu agangenda kukola emyaka 2 e Bulaaya buli mwaka emyaka 2 ng'osala bwati kisoboka ye abange kijja bwe magezi gole bakijja ebe kyali swala oba olumu nga waliwo obuzibu kyali ekukkiriza okusaalirako ng'otudde oba olumu so si buli kanaku eswala 5 neruli egyo emyezi 5 ogumwaka emyaka 3 eswala y'omu kidduka evaamu sujuudu okuvunama nevaamu qiyamu okuyimirira
ezanyira wano wokka bwe wati akatono ye ruku akawanvu ye sujudu oyezanyira ne ku bwongo kati awo nyimiridde ensoma Al-Fatiha tingenze n'emikono gisigala ku kifuba naye kiba kyetaagisa okugamba muno gw'otudde naye tingenda kusaala kubanga yinza okubanga si wanzikirizayo era omugambe ngenda kusiikamu dakika maana ku 10 nga nsinza Allah wange bwe mbala tudde mu kinyonyi so si ate bwe kuyingira swala ajja kugamba ekigambo nga tategedde kyokola ki naam mukyala wange yakazaala bw'aba tasiibye n'aliisa era alina okuliwa abakyala abali mu mbeera okuzaala n'okuyonsa baliise naye tebaliwa okuliisa lwakuba baliise mu ibada ey'okuliisa so si kuliisa nga aguze menvu ne bagaba amenvu ku muzikiti okuliisa omuntu emmere emukuusa naam naye okugamba nti ajja kuliwa ate Allah tugende nti yuridu llahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra Allah twagaliza bwangu si buzibu waliwo omukyala gwosanga lamanzaani zeetuminga 6 agenda zisibadde ezo eyo obulamu bwagenda okukozesa azisiba agenda bujjawo waliwo gwosanga ne lamanzaani 2 kyokka mu mwaka mwagala ozisiibira namwe mulimu lamanzaani yamu ezo zifuuse mmeka amaanyi agagenda okukola ekyagenda gajjeba ye nti obusiramu bwe bugamba ekyo okusiba emyezi 3 okimanyi ate bw'ogattako n'obunafu bwaffe ne gujja bagira aliise inshallah naam tahiyatu ya salati subuhi tuliwa etya tahiyatu ya salati subuhi etuliwa etya kyosimbire okusoma badde bakiti batya baabu tashahudi si gyosomye wetulaga naam omuwala bamuwa n'omusajja oluvannyuma ne bazuula nti omusajja alina amasabo akola atya Allah sita tebaatwala mukisa kunoonyeza ku mwami bamugyeyo taata w'omwana agenda amugambe nti sebo twasanze abcd tezikusobozesa genda mu maaso na mwana waffe era tumukujjako tumugiramu mu layini ya fasiko neka tusazaamu bufumbo kubanga waliwo tumugirayo mu talaka waliwo tumugirayo mu khululu okweyambulula waliwo tumugirayo mu mutawaffa nga lwafudde bbawe afudde waliya winde ey'okwona bagita fasiko council tukansolinga obufumbo waliwo time wetuuka nga omuwalimu aweebwa amaanyi okansolinga obufumbo obwo nabako omwana omuwala yaweebwa bba agenda mu namba 2 naye nga bba tanaakuseetinga maka n'amutwala ow'omukyala w'omukulu nga amuteeka mu ddiiro ewamujjawe ew'omukyala omukulu we baleese omugole naye abeera muki mu ddiiro asula mu ntebe oli naavuma ngaoyo entebe zange ozikaddiya temulina na puroguramu omala gasaatu kuva tumenya gy'olaga avuma oyo buli kanaku naye omwana omuwala yali mufumbi n'amala omwaka mulamba mu ddiiro nga n'abeeka tebakimanyi naye ng'omwami amugaa waliwo sente zange ziva ebweru ezituuka ngenda pangisa ennyumba ateekemu ebintu sena zituuka kati batuddeyo kyeke tenamakiwalinga nti bamanya abantu abwe batyo addamu ebyo mbu kyeke tenamakiwalinga paka weyajja n'atugamba twalina seeka yahya oyo yahya ramadan nitugamba nti mwami gwe ngaojooga nnyo omukyala obutonde bw'omukyala ebintu bye birala tebiringa bya musajja alina obugoye bwe ayagala booza abwanika eno kuno abwanika eri kuno bo mukaseera bayoza tebalinga ffe kati wangala atya oliti twasazaamu busaze ntumumuggyako nitumugamba nti Allah akuwadde n'omukyalo omufumbi omwaka mulambaku ewaabwe bamubuuza oli otya tuli bulungi oliti naye ngaasula mu ddiro lya mujjawe ono bwagenda ku mulimu ono asiba ku bivumo mpaka oli wananyuka naye byonna yabigumira nga tamunyega nti obwedde omukazi angumu
ate munange batera okuba bafumbye nnyo. Omwaka mulamba bweddu ali mu ddiiro oli awoza sente ziva bweru sente nnyingi bwe zituukira byonna toddayo birabako ebyo tujja kusetinga buli kimu obwo bujozi. Oba tunakwesetinga mu byakuwasa bakyala bireke, kubanga mu kuwasa bakyala basukka mu omu obukwakkulizo busatu. Obukwakkulizo bumeka? Akasooka alqudura almaliya, oteekeddwa okubanga mu bya finance oteekeddwa okuba nga oli mumyovu bulungi omaze okwetereeza, so sente atetenkanya butetenkanya kikomando. Oluusi landiroodi azze n'ayombera awo ziruddeyo bw'ate yo oyagala kukwasa mukazi bwakubi nga ne landiroodi akyayomba. Kati bagenda kuyomba bameka? Balandiroodi babiri bagenda kukola ki? Alqudura almaliya. Akokubiri alqudura aljismiya, omubiri nga gusobola okuzannya emipiira mu bisaawe. Naye n'ekisaawe ekimu kyennyini ntusobola kuzannya ddakiika zitambula ziwera nti ziizino ate ng'olera kusayininga ttiimu ndala. Alqudura aljismiya, omubiri gwo nga guli physically fit okusambisa abazanyi babiri mu ttiimu. So si naddeko mu kisaawe ekyeri kaakati ndiganyegenya mpeemu ennaku 3 tumugamba bireke. Akokusatu alaadaala, okwenkanyankanya. Obwo obusatu bw'ojjako kamu bireke. Oyinza okuba nga fiziiki alhamdulillah ne adaala alhamdulillah ng'ate finance mye tuuza nniya. Era wano waffe abasinga finance yabatawaanya, ate era bangi beewanise nga talina ssente neyeewanika. Mwana wange tekakutandanga okwerijja ku bakyala ababiri nga finance tannabaawo, bonna bakutama byonna ne bikutama ng'obalabanga balabe bo bombi. Sente zange sente bazimalawo bakola eki nga tolina sente. Ate nno walina oba ogamba kuba mu byalo eye, naye ku Kampala kuno tugezanga newulijja ku bakyala babiri nga obusente okyatayiza butayize, oluusi bulabise, oluusi bigizeegiza, olukeereyo, oluusi bireke. Kubanga n'essanyu lye wali onoonya kugenda difunayo ate ofunayo mululuuza na kigagi, bikukaayira byonna. Eyalinga omukyala gwe badulabanga omugole afuuka opposition omwetanga mugole katulaba akulemesa bulemesa obulamu bwe okugenda mu maaso. Era tubalabyeko tumuwadde omuwala waffe muto sente zimulemeseza agende ogera oddayo eka nja kukima, era nti aganye. Kati akamugaa nti ogera oddayo eka kasita onayimuka n'addayo eri baasi mponya ekibambulira adda nnemesa obulamu. Genda mu maaso. Era Imam kiramulwa kitya omusomesa wa Qur'an okugenda ng'asazaako ewali ensobi mu Qur'an? Twakiddamu ewali eki? Ensobi. Twakiddamu ekyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. You said that in case a woman who is in period passes in front of you while in prayer, you repeat it again. How do you come to know that this woman is in period in case she is not yours? Twakyogedde ddi ekyo nti omukyala ali mu mbeera ze ez'omwezi bw'akuyita mu maaso ng'osala oddamu? Tetunakyogerako kubanga onoomanya oti twagamba nti omukyala bakusala mu maaso essola ogiddamu. Omukyala bakusala mu maaso gw'omwami oddamu essala, oba maama wo oba sisita wo oba mukyala wo oba tomumanyi yesola gidde mbuzi ddamu otandikira kukukima, so si nti ali mu periods. Naam. Imaamu weba nsaala mu kifo ekitali mu masjidi nga ntunudde watali kibula naye nzijukira kibula gyeri, nze
zikirizibwa okukyuka kibula gyeri okyuka n'odda mu kibula oba n'abalala bayinza okukuyambako ne bakukyusa ne bakutereeza ekibula gye kiri tewali buzibu okkirizibwa era n'ogenda mu maaso n'essola toddamu mabega nam adhikaari z'okumakya n'olweggulo zitandika ddi era zikoma ddi ez'okumakya zitandika nga subuhi tennabaawo ne zijja nga ne subuhi ewedde ez'okumakya ndala n'eza subuhi ndala ez'amagalibi ndala n'ez'ekawungeezi ndala n'ez'amagalibi zitandika nga magalibi tennabaawo osobola zisoma nga magalibi tennabaawo ng'ebuli dakika nga 10-15 n'okuzisoma nga magalibi ewedde naye abamu bagenda ne bagattika ez'okumakya ne balowooza ze eza subuhi era ne balowooza nti ez'ekawungeezi zez'amagalibi adhikaaru sabaaha si ze adhikaari baada sala wadde nga ate zifaanagana mu kikula naye za njawulo nam okusoma alifatiha mu swala ez'olwatu kyateeka oba mpulirize imaamu gy'asoma okusoma alfatiha teeka mu mateeka g'esswala zonna oba za lwatu oba za kaama era twasoma hadithi mu baabu lqiraa fi ssala hadithi eggulawo ekitabo ekyo omulyango ogwo ye hadithi ega nti la salata liman lam yaqra bifatihati lkitaabi talina sola tasomera alfatiha ekyo kiri fi haqi lmunfaridi asala yekka oba asala ne imaamu mu swala ezakaama niye asala ne imaamu mu swala eza lwatu imaamu amumalira eri hadithi eteekebwa ku bantu asadde yekka mu swala oba asadde ne imaamu mu swala ezakaama hatta n'ezakaama imaamu oyinza okuba tonamalayo alifatiha yali nakutama gwe ng'osigalayo era bakumalidde eswala ya jamaa esukka ebintu byayo byawukana nnyo tonaba kumalayo alifatiha imaamu agenze ku maviivi genda ate ekintu ekisigaddeyo oli akumalidde nam Imam, how is it judged to attend your brother's wedding when he is not a Muslim and more so it is conducted in a church? Ab'enganda zaffe bangi abatali basiraamu era tugenda ku mikolo gyabwe naye toyingira mu masinzizo enkolaganayo n'ab'enganda abatali basiraamu ebeere ennungi mu byedduniya okugyako ibaada teweetaba mu ibaada zaabwe n'ebigenderako ebirala ebimu ebya haraamu olina okusobola nti obyewala so si okuvaayo n'okunkumuka omuziki wenna nagaa nti bane masubaba abadde eki yali yasubwa dda nedda togenda mu masinzo gaabwe toweetaba mu mikolo gyabwe egya ibaada so si nti abo nedda bwe si basiraamu sirinnya ku mukolo gwabwe famire zaffe zonna zijudde batali baki basira ate tubeetaaga obakolako daawa ate mubakolako daawa olina baba kumpi kubaziikirako genda ku mikolo gyabwe naye ng'era ng'oraa embeera weetegereza embeera olina okumanya wookoma aye toyingira nnyo olina kuggwerayo banange ab'enganda zaffe atali basiraamu ffe tusinga obeetaaga okusinga bo nabo balabe ekitangaalo ffe tusinga obeetaaga kati basike abamu tulina b'enganda zaffe jjajja si musiraamu jjajja mukyala gendayo omulambule mutwalire sukaali sembera nnyo gyali olabe nti omulwanako aleme kufiira mu bubuze awuza nandibadde ngenda omulaba neesi wa umma mba mmenyekera bwereere tomenyekera bwereere mulimu empeera tomenyekera bwereere mulimu ki empeera ezitagambe yawma yafiru almaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi olunaku olwa yaumul qiyama omuntu agenda kudduka muganda we wa ummihi ne nnyina wa abihi ne kitaawe wa sahibatihi n'omunne gwe yalonda mu bangi wa banihi n'omwana we eminya abantu abo bataano abantu bameka abo bwe bakyasinza okuba close mu Luganda kyokka bwe yali abamenya teyogera ku byanzikiriza nti yawma yafiru almaru min akhihi almuslim wa ummihi almuslim wa abihi almuslim tiyayogera ku bya ddiini
lwaki tugenda kudduka ku bantu baffe abo nga te musaayi gwaffe guli close twabalyazaamanya mu duniya twabalyazaamanya kyokka gwe tusinga okulyazaamanya omwana Adamu mu bulamu bwe gwasinga okulyazaamanya ye muganda we kubanga ebiseera ebisinga brother wo sister wo olaba takukwatako era omuleka n'akafiiramu ng'enjogera bwegamba omuleka n'akafiiramu essente n'ozigabira ab'ebbali naye nga sister we gyali eyo mu kyalo anoonya singi 50,000 abeerewo eyo wansi emawogola tolinyanga nayo musi musiraamu oyo ate gyolina okugenda ennyo omwagazisa obuki obusiraamu Allah ogga nti yawma yafiru lmaru min akhihi omunaku omuntu agenda okudduka muganda we n'amuwa namba 1 kubanga mu bonna abo bayogeddeko gwe tusinga okulyazaamanya tomufaako tebikukwata nako abalala tamwagaliza na bulungi abeereyo ensi mukuba obuswanya abutegeere teyeetaaga kumanya ate ku muzikiti wano n'alaga nti afa ku bantu waliwo omukadde gwalabirira onamuwadde bino waliwo bagulira lanci abo nogera banno oli agenda kukuleetera emisi okumudduka emisine ngaokimanyi wamulyazaamanya nam oluganda ab'eŋŋanda zaffe bwe tuba tugatta eŋŋanda situnulira ddiini mu aya zonna ezoogera okugatta oluganda teyogera ku kika kyanzikiriza wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'na bakutulawo oluganda Allah lyalagira okuyunga yagamba kuyunga luganda teyogera ku bya ddiini ate bwe tuba tuyunga eŋŋanda tunulira eddiini twongeramu ebyaffe bwe tuba tuyunga oluganda tetutunulira byaki bya ddiini era bw'oba ogenza okuyunga oluganda naleeta ebyeddiini awo ng'omugaa nti ate nze bisibigendamu simanyi lubaale simanyi kusamira nti nze bisibirimu nazze kukulaba oli musayi gwa maama wange ne taata wange era sukaali ono gwe nkuleetedde n'akagaati kaakano basi nam banani bw'oba olina muganda wo simanyi sisita wange simanyi brother wange bangamba abeereyo sadi zeruweereyo munda eyo kasana munda eyo kwata ssente zipakase ogendeyo kwata ssente ogendeyo oba si kyolinda emisinde ku yaumul qiyama olumukubakuba oti eriiso nga nti oyo agenda amanja bingi nnyo oyite wano gyobeera n'ogumazambiro kubanga ne wonodduka n'okomawa wali ku minzaani ye wajja okuteega tuyazamanya nnyo baganda baffe sisita n'abeereyo mu bufumbo teri agenda mulaba omusajja n'amujogera eyo gwekimanyi nti omusajja buli wamanya nti brother ajja nnyo wano muko atyamuko okubonyabonya omuwala atyamu ti muko ajje wano asaye nga nabitabudde naye twabasuula eyo omusajja n'abonyabonya akawala ku duniya kalinga akaliko kokka naye nga bwetuli waliwo bakoddomi baffe abamu nga ekiwago kyokka kyalina ne bwayimira buyimirizo nga nti awo nankwatako ono ekiwago abalala ekitiibwa kyalina mu ggwanga nga kijja kutiisa oli omukoddomi okuzanyira ku sisita naye kasita kimanyi tetulinnyayo teke ngwala empi teriri kumuwa kyakulya bannyinaffe bayita mu bulamu nga akunyumiriza okaba maziga byetubaleka eyo ekituka okuzaala omwana omwami taliiwo aliwo yekka amuzaalidde waka bwomu namwezaaza okubera mubiri nti muli mazzi alisewo bebi wa ddakiika nga 2 agenze ku luzzi okima amazzi ekyo kyakusaaga yakazaala bebi wayite dakiika 2 yeetaaga amazzi agenze ku luzzi bebi amulese mu nnyumba enzizi z'omu kyalo zimanyi lusozi ne gamulema okulinnyisa negamulema okulinnyisa olusozi n'agayiwako kyokka nga ate atambuddeko haafu y'olugendo ate nasooka agayiwako gali gamumenyedde bwereere n'asigazaamu haafu asula n'agirusa naye neegaana yatusamu lubatu bwe ruti
yajja agatoolako ate bwayongera olugendo lusalako ng'ate agayiwa bakunyumiza bye bayitamu naye ng'oyo alina baganda be alina abaki kale yauma yafiru almaru Allah asengeka Qur'an eyo terowooza mubayimba message Qur'an muli message eri mu Qur'an weewunya yakulembeza muganda wo ku maama yauma yafiru almaru min akhihi wa ummihi maama ajja mu namba 2 ate nasimbayo wabani yasimbayo omwana kubanga tufaayo nnyo obutali azamanya mwana osangawo bonna bakazi mu wino kiki ndeebuka lw'abaana bange balina okufuna fees balina okufuna ekyokulya abasajja abo bonna boolaba noonyeza baana muwogo noonyeza baana kiki omuntu afira nnyo ku mwana tolaba mwana namba 5 yasinga okulyazamanyizibwa akatono era ng'obulyazamanya bw'omwana wo butamuyigiriza Allah we komuwe duniya yonna ogimaleyo nga tomuyigiriza Allah we oba tolina kyomuwadde buba bulyazamanya tamanyi sala tamanyi Qur'an tamanyi halal na haram komuwa apartments mutwale embazungu we na passport yawa ina nankani tebina makulu atamuwadde Allah n'omuyigiza Allah n'omuyigiza halal ne haram noba tolina kyomuwadde mu duniya muwadde akapoloti oba omuwadde obugagga bw'edduniya ne akhira abamugagga emirundi egi fi dduniya wal akhira bw'otamuyigiriza Allah oba omumya obugagga bw'edduniya ne akhira kobe ng'omuwadde amataka yazimba apartments ziri gindi yaziwa mutabani we nga tomuyigiriza Allah oba omumya obugagga bw'edduniya ne akhira byonna lwe batona kyomuwadde neki ekitututte wano abaganda baffe wadde si baddiini yaffe ekyokuyunga oluganda tekuliko ddiini ekinsinga okunsesa bantu abayunga oluganda bagamba nze mbayunga bwe bandyazaamaanya omwanadamu mulyazaamaanya tokimanya ekyo innahu kana zaluman jahula omwanadamu obutonde bwe mulyazaamaanya ate tamanyi jahil zaluman jahula obutonde bw'omwanadamu mulyazaamaanya ntereza kino ne bakola bino nekuliriza ne bakola biri banadamu bw'oba oyagala baganda bo nga tebakulyazaamaanya balina kuba bamalayika gamba Allah ku baganda bo nga bamalayika naye wabeera binadamu byomukolera byayonoona byomukolera byalyazaamaanya namuwa miliyoni 5 akole bizinesi nezimufaako kati nze mukolere mwongere endala ezo zaafu biwedde eyo mwanadamu banyiiza nze mugezaako kuyunga oluganda naye banyiiza balinakuwaza anti bantu bwe tuyagala bakunakuwaza gamba Allah kuwe bannabbi nga baganda bannabbi bokka ate obuzibu buli ate gwojja banakuwazanga nti oli munafu wa swala bwogenda banakuwaza nga okola mazambi ate naye ebbanga lyomala nga oli naffe tulina okukunakuwaza tulina okukunyiiza sente ozituwe tuzonoone ate tukusaba endala guma olupapula oluli mu suratu Ra'd okuli Allah ng'ayogera ku by'eŋŋanda yaga nti walladhina sabaru anayunga oluganda alina okuba ne saburu banakuwaze agume ate munange anti muli mu lukiiko lw'ekika ate ffe tunateesa abagagga bye boogera ekyo kiruma abagagga mu famire neguma akikugamba ye mukulu wo Allah teyamuwa kasente akawaddego baliwedde balinda mugagga ffe tuteesa yateesa yekka ekyo kiruma guma so sat naye okutabuka nze nja bivaamu kikolwa mu kati buli ono byayogera guma anayunga oluganda akola ki aguma ate kati ffe ababeera mu famire nga ffe tutumimu kaddiini akatonotono gwate olina guma nnyo kubanga gwe aya za sabulu zonna zirina bwano ne adisi zosabulu nezokuyunga oluganda obimanyi kati ate gwe guma nnyo ate tunakulabira ku gwe eyakuvuma luli oluganda nga ate omuyunze
eyakukakkanya luli oluganda ng'omuyunze tunakulabira ku ggwe ate gwe bona otukulemberamu dutematema nga gwe olina Kurani ne hadisi ffe tukole ki gwe ntakyamuwa salaamu okuva luli bwe twali mu lukiiko la akyamuwa salaamu ate nga ye sheekhe wa famire ffe tukole ki batamanyi Kurani lwaki oza Allah agamba kuyunga luganda bayunga ekitakutuse omugwanga baga nti guyunge nga si mukutufu lwakula lukutufu ekikula kyalwo n'ebirukutula bingi tulina kulwanagana nako kuyunga buli kaseera kulwanagana nako kuluyunga bwe kijja nga ab'eŋŋanda si baddiini ate oba oyunga bibiri oluganda ate oyagala na basi kubayunga ku umma buli wookirabanga nga ab'eŋŋanda bo si ba umma olina okuyunga emigwa emeka sooka osiba ogw'oluganda gumere atuddemu osike olina osiba n'ogwa umma naye ffe byonna ate tukutula na bikutule byonna n'ogw'oluganda gwenyini nagwo netugutemagu na ekibuzo ekisembayo sebo Imam tekyembuuza mbadde mbuuza nti edduwa y'abafumbo nga bagenda okwegatta esomebwa musajja yekka oba n'omukyala agisoma bombi basome bombi liri basome idha arada ahadukum an ya'tiya ahlahu falyaqul bismillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibu ash-shaytana ma razaqtana omummwe bw'ayagalanga okugenda eri munne jjukira nti abantu abo ababiri buli omu yeetaaga okugenda eri muki munne si bwe guli n'omukyala yeetaaga okugenda eri munne n'omwami yeetaaga okugenda eri munne asoma edduwa egamba nti bisimillah ayi Allah tukusaba otwesambye shaitan ffe ababiri era weesambye shaitan kyonoba otuwadde edduwa erimu ennyingo bbiri ennyingo esooka okusaba Allah ffe ababiri atwesambye shaitan kubanga oluusi abantu abo bagenda osisinkana shaitan nebatabula ate nebabiyomberamu nebayombamu ate buki kumpi n'olutalo ne luvaawo eŋŋumi n'esituka mu nju kyokka nga ate badde bagenze kusisinkana mu ssanyu kati oga nti allahumma jannibuna shaitan ayi Allah twesambye shaitan nze ne munnange then wajannibu shaitana ma razaqtana ate oba otuwadde omwana riziki gyona oba otuwaddemu wano naye gyesambye shaitan ezo ennyingo ebbiri zonna zitugasa ffe ababiri n'omwana waffe gwe tuyinza okufuna mu lusisinkano olwo ewaffe basemitinga entaana kyokka nabagamba bajjeko semiti ne bagaana nsobola okukozesa amaanyi n'embijjako nedda tobitema na nkumbi wabula kubasomesa bisooke bive mu mitima gyabwe kubanga bw'okwata embazzi n'ogera nobikonako oba ojjeyo obujje biri birabika mu mitima bakyabirina era bajja kuzzaako ebirala naye ate singa obasomesa ne biva mu mitima ate wano okuvawo kyanguwa ekikulu ennyo mu byonna waliwo n'abawasa omukyala nga tayambala bulungi tayambala hijab tayambala jilibab n'amukaka kifuba byambale ng'ate mutima tebirimu nedda sooka osomese mutima guno bwe gubitegeera n'abimatira omutima ne gwambala eno mu maaso agenda kwangulira okusinga obyambala owaye omusajja byayagala ate omusajja mutya kanyambale byayagala ng'omutima tegwambadde era batayambadde aba bukunya mutima gwe tusookerako tuli fenna nina okusanga omuntu alina iriza ogisazeemu tosooka kusalamu eno eri fiziko sooka osalemu ey'omutima kimunange nno bino Allah tabikola ki Allah yagaba obugagga Allah yagaba ey'omutima eri enkulu naye okusalako eno ey'okumukono nga mutima mweri era wadde teriiko wano ku bode eba mweri mutima gwe tusookerako gwe tugujjanjaba ne guwona bino ebirala ajja byeterereza yekka insha Allah وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته